Tuli mu kwanjula kwa Rama bannange eno kyakutte dda abako bangi, emmotoka ez'ebbeeyi, bamuwadde konvoyi. Jjukira Rama wa nrm abantu beeyiye ku mukolo gwe, abantu bamuwadde ssente, abantu bamubeereddewo, batutte ebintu bingi. Njogere ki ndeke ki byonna ngenda kubeera nga mbikulaga wano eno. Ggwe tuula kkalira wuliriza olabe okuva omukolo gye gutandikidde ppaka gye guggweeredde. Olunaku lwaleero kiggwa. Olunaku lwaleero kiggwa era nga bagenda kubawoowa ne mukyala we. Byonna mbikuleetedde wano bannange abantu bamusanyukiddeko, ba tiktokers bamuwerekeddeko abanene, emmotoka ez'ebbeeyi byonna bingi mbikuleetedde wano ku All Channel Media ate nga bingi nkyabikuleetera naye nga wasuze otya wasuze gwe n'omulungi ampuliriza All Channel Media kwali subscribe for more updates like share and comment tewerabira okunyinga notification bell obenga notified bwenteekawo video empya. Nyongera okujjukiza Jana Airport Pickup, tukola Airport Pickup services zaffe ennungi, emiwendo gyaffe giri wansi ddala, muneesige matambuze ku layisi ku miwendo egya wansi ddala, tulina discount egenda mu maaso eya festive season, munnange tosubwa, tosubwa mujje ku WhatsApp tu ompeereza screenshot ongambe munne nalabye olina discount yiino. Munnange jangu obukinge obudde bukyali kuba ebiseera ebyo abantu babeera bangi bibeera busy so bw'onajja late nga discount eweddeko oba nga tujjudde totunenya mukwano so jangu obukinge ng'obudde bukyali. Enamba yaffe ku screen eri 0704 44 40 58 0704 44 58 mbalinze. Ayagala bw'onaatuyisa okukola ate maaso tunaakwata ki? Ziizo zonna ziyiseewo, ziizo ziizo naye tezigwayo esobedde. Bwekyuka mba siina we neekutte. I sent a letter to my girl. Somebody must have picked it up and put it in his pocket. Yenalipandise ebbaluwa. Netiwaaka ebadde ki naawe? Abatewebulawo ebbaluwa. Nga sinagimuwa wembulako ebbaluwa. Kaleero. Kalwelwe. Ani gwe mbangulirayo ennyaanya nzimuweereze wano? Ani gwe mbangulirayo ennyaanya nzimuweereze? Abanyakula amasimu babawaana nnyakula aginyakulira eno mu bire gyendi. Abanyakula amasimu. Ani gwe mbampeereza ennyaanya? I sent a letter to my girl. Oyo ye muyimbi eyafa n'enkaaba n'enjula okusiita ebigere awo ku National Theatre awo. Yafa n'enkaaba ne ŋŋamba Emma wange, my Emma. Ye muyimbi gwe nali nsinga okwagala. Era kasita yavaawo bw'ati. Ebitiibwa byonna Kenzo n'abyeddiza. Abatemebulawo. Range Rover nziraba ziri mu maaso ezisinga. Ne wano waliwo ate zesigadde wali simanyi gye tugenda kuba. Lindako ntuuke nnyambale ekkanzu nze nanze nampoome ate nkwate ebifaananyi nga nze nampoomye nga mpoomye nga mpoomye nga mpoomedde ddala. Mase wuuyo, Love Mase wuuyo. Kikyo kiravu Mase kiri mu BMW. Ye Love Mase nga tugenda nno naye wuuyo kwali. Mulabye ne mmulengera ne mmulengera. Love Mase omulabye amaanyi. Tosobola nakimanya nti yaliko kadaamu oyo omwana yazikola dda wuuyo. Tosobola nakimanya wuuyo ali mu BMW namba kanamba. Love Mercy kati ngenda mubalaga nga tutuuse wali. Wuuyo kwali ku convoy agyegasse n'olwo lwekiro eri eya siripa n'endala. Waliwo esigadde kujjamu naye bajja kusala. So nga ne sayidi eno ey'omugole eyo yiiyo kweri. Love Mercy wuuyo kwali. Luno oluguudo engeri gye lubeera disorganized luno olw'eggayaaza kati jaamu agenze n'atabula konvoyi ebadde empanvu ng'akasota kati zeetabudde tabudde naye tugenda bagobamu bwe tugenda tugenda osanga liidikka ate awo biryoke binyume nga bosi waffe ajja tinamyalo kwali iwanje kati nze we naaba mpasa ani anankwata ku vidiyo. Katonda wange Museveni juu. Yoya desh kwata kano akagumu. Oli seda? Where is the mikolo? Wadde agala tukubulire we kigenda obeera ojje. Wano tuli Kyebando, wano tuli wano kwa Kamwesi. Akamwesi yiiyo Chinatown there so KFC. Yes, nenga ku 07 03 16 42 75 teekako data. Deshi deshi nga bamuyira data wali okufa obufi. Mubikole. Rama, Rama is in this one. Rama ali mu eyo. Kati ate Range Rover endala ziri eri. Tugenda musanga Kasangati. Desh. Eh? Agambye atya? Praise tetuyita waka mbeera mbeera ku Yugakiiki after Gayaza. After Gayaza tetutuukayo eyo tutuukayo yes. Tutuukayo naye tusookako Kasangati twegatteko konvoyi ate tubeere mu konvoyi emu kubanga waliwo konvoyi eri eyo ate waliwo n'eno gye tujjiddemu nga kwekutuseekutuseemu kati. Yes. Katuyingira Kanyanya wano. Otusanze otusanze. Washi washi washi. Esuti ng'ofunye ennene nnyo. Yes, wano we tuli. Tuli Kanyanya. Sinnawulira Facebook. Lwaki tosaako data ku simu ya Blaze? Namba yiiyo sente tetuwulira mannya. Kasolabako erya Blaze eriri ku channel eno buteekako buteesi data. Wash, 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 wash. Bonna bajja, Bebe Cool ajja. Abayimbi kyalo kiramba bannange. Bannange kyobasa. Benasooka okwagala baali bandetedde olowooza nti laavu si ya ddala bannaaye, naye nga laavu ya ddala. Laavu mase ssebo kigirina BMW yiiyo kanamba. Bonna bajja abo, laba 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 laba. Oyo jas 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 musanyufu, omanyi jas mukwano gwa Lama. Ekirabe. Ate jas asanyuka nnyo walaba ku deesi. Konvoyi egenze eddamu yeeyunga ez'omu maaso. Eya Rama yiiri kati eri mu nnamba 3 awo emabega waffe. Jasi alimu eyo, Love Masi alimu eyo eyokubiri. Kyo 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 kyo, tugenda nona mukazi, tugenda nona Janati. Janati nalaka wa mukisa bambi. Ena wasa. Laba laba. Ena wasa. Tuli mpererwe, tuli mpererwe, tuyiseewo wali ewa Amiri. Ii, nerabise. Ewa bba wa Chosen Becky, Amiri wali tuyiseewo. Eyali terezeemu awo. Eyalama yiino, eyalama yiino. Eyalama yiino, yiiyo, yiiyo. Wuli, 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 wuli. Mwali emabega wali. Teekako data naawe, lwaki onnumya nnyo? Tuliko abantu 6 ne mubulamu ka data. Teekako data. Ewa eyali bba wa Chosen Becky, Uncle Amiri, my brother Amiri, Dictator Amiri, Amiri, Foods, Amiri, Chef, Chef Amiri tuyiseewo wali wali wali, era tuyiseewo nga akola kapiraawo. Ennyumba gamba kimu nti ennyumba ya Janati. Sadabu! Bannaye tugenda woomerwa empumbu, genda li oluwomba. Bw'ovanga ku kimu okubeera ng'abakozi ba pulezidenti w'eggwanga be bazze okuwasa ewammwe, omanyi kye kitegeeza? Eya Gravity tennajja, naye ate eri ku konvoyi y'omu maaso kyemmanye Kasangati. Gwe ky'oba omanya guno omukolo omulalamu. Ky'oba omanya. It's not your ordinary mikolo that you used to know. This is a first family mukolo. Eya Rama yeeno mwali. Rama yeebaze ku kya Omaani. Wano we tuli twolekera wano nno neerabiddewo oba wakava oba bayita ku 8 oba wakava ekya empereerwe engodda wali obayita ndoza ku 8 wano ku 4 ku 8 lwandiikawo ngambe babeera bayitawo batya wano ewali byasi energy wano neerabiddewo ku 6. Yes, wano bayitawo ku 6. Rama ali omwo bamuvuga alengera eri webyemu full light bale Range Rover enyumirako kuba milioni 7 nyinza zisonda ntya bannaye. Njagala mpulira njagala bannange, njagala. Tuli wano ku muka iye. Zirabe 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 omuli jasi wuyo. Kijasi kijasi kikyo. Kijasi kikyo kikyo kikyo. Kyekyo kyekyo. Love Masi ali eri. Kyekyo. Range Rover enyumirako kuba olabira ddala nga ya kitiibwa. Mukasa muto, kyana kito. Yiyo yiyo muli Rama, yiyo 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 Rama aliyo Rama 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 Wonders. Kati kubato manyi Rama akawo bagikuddewo golo. Ah. Buuza Rama nti oli mukwolekera Kasanga ati deaso tugenda kudda wali ku mbuzi, tusooka kyanja ku mbuzi nene twolekere Kasanga. Yes, Rama aliyo. Ewo wanje kamera yange teekako data nno, teekako naye tuvudde gye tuvudde ku NC ekyambogo nga tennatemyamu yadde notagula data, gula data naawe. Laba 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 gwe. Eh! Sadamu ate emikolo ginyuma genda wasa. Ba ex bange baafa, bano abagala oyingiramu bange. Basigaddeyo Range Rover 10 emabega, Range Rover 10, 30 ziri eri mu maaso, zibadde zirina beera wamu kati eziri e Kasanga kitobala. Enyiriri eringa muntu, laba laba. Ayayayayayayayay, kakati nze olwaleero mbika ba ex bange bonna nti baafa kugira emikolo gyendabye eginyuma giti, baafa dda. Ex, twali ku press conference ya Jack. Ebipya bingi bikyajja. Wendi wano ku channel media okubeera nga nkutuusaako buli kimu ekigenda mu maaso, okuba update ku update. Subscribe nga gwena wena atanaba for more updates.